Buli musango gwonna Kkomera n'atakoze musango Kkomera abavubuka bangi mu makomera n'abazeeyi bangi mu makomera. What? Buli musango gwonna Kkomera n'atakoze musango Kkomera abavubuka bangi mu makomera n'abazeeyi bangi mu makomera. Ako nako wakayimba. Ako nako wakawandikira mu Kkomera. Nakawayimbira mu Kkomera. Kati bw'obanga toyina kweyimirira kye bakola nga bawandiika mu kitabo nti ono talina mweyimirirwa kati enkya bo bamala okukozesa abantu abo bonna statement ababeera bali ku poliisi bajjamu ne bamanya nti bano tebalina ababeeyimirira bano balina abo bakola ki abeeyimirira kati enkeera mwenna babakeeza bagiyita leba paleedi mwenna mwenna ne babaleeta ku paleedi ne balondamu abagenda okweyimirirwa ne balondamu n'abo abatalina ababeeyimirirwa kati abo abatalina ababeeyimirira abo bokola olunaku lwennyininyini lwe babatadde ku leba paleedi ku makya ssaawa bbiri ssaawa ssatu baba babatwala muki mu kkooti kati buli omu nga yeeyogerako kimu kyaba alina ku kawunta kye yalese kubanga omusibe bwe baba bakuyingiza akaduukulu toyingira na musipi toyingira na ngatto tesaawa essimu byonna bisigala wali ku kawunta. Ekigendererwa ki? Anti kwe gamba essimu tebaagala okontakitinge na bantu babweru ng'oli munda olaba obuzibu obuli awo essaawa oyinza okugyamu akanda n'okamera ne wetta omusipi oyinza okugwetugisa muyinage omusirikale ajeri kunankani mu kaduukulu ka kkooti mwena mwena n'abateeka ku mpingu n'abagatta ne bano abasiba ababa bavudde mu pulizoni awo essaawa bwe bamwena babamaze obbakolako ne bano abavudde mu pulizoni bonna kinoomu nga mugenda muyingira baasi ologenze gye bayita poliisi kati awo oyingidde olutuuka nga mwenna mukicuma kiri mu Luswayiri musitama babiri nga buli muntu ye buli omuntu kukomera olumutu baasi batuusiza kukomera nga bwe muba muva ku baasi nga buli omu asitama atunudde mu munne babiri mu Luswayiri lwaki babasitamya anti kati gwe eddembe likuweddeko naawe kyali muntu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkulamusiza gwe muganda wange ali eyo ng'otulaba wonna wowangalira okubeera ng'otulaba munnange okola ky'amaanyi era nga tugamba nti weebale nnyo ddala tusaba Mukama Katonda akuddizeewo mwe abayise mu wiiki mu masanyu nammwe tubasanyukiddeko nammwe abafunye ebizibu mu wiiki tugamba nti Mukama Katonda abasaasire. So wano wendi ndi ne muganda wange Yiga Jackson naye nga tuli powered by baganda baffe aba mobile shop UG bo bagamba nti munnange obubonoonya gacheti etuukiridde erina eri ku mugaso eya tabu ekola bulungi genda ku www.mobileshop.ug obeere ng'otegeera kyenkugamba. Kakati ndi ne muganda wange Yiga Jackson yamala mu Kkomera emyaka 2 mwemeka mwena since 1997 ngakikuba ngali inside jail osegera na provinga not guilty ngamaze emyaka 2 mwena. So tugenda kubanga Yiga tumweyambisaako ngatuyambako otubuulira ebifa mu Kkomera embeera y'omu Kkomera musango ki oguyinza okukuleetera obuzibu okitegeera ebintu ng'ebyo ebintu ebifa mu Kkomera tubitegeere munnange oba oli eyo oyinza okwekuba mutima n'ogamba ekintu kino kyenkola kiyinza okundetera ebizibu ekintu kino kyendimu kiyinza okunzalira ebizibu oba basobola okusiba aido ne bakwata aido ng'oli mu bintu ne bakuteekayo munnange kisoboka era abangi abali mu makomera gye bali nga mutufu teyalina musango naye ng'omusango tegunnasalibwa naye ng'ali eyasavinga. So kyetugamba tetuleeta abantu bano kutiisatiisa naye tugamba totegeere ebigenda mu maaso okitegeera. So njagala okwebaza baganda bange abalabye emboozi eno waliwo muganda wange bamuyita Julian Katambi. Julian Katambi muganda wange yangambye twalira Jackson oyo emitwalo 2 aga Uganda
ne muganda wange bamuyita Ismaili Kalagala nangamba omusajja oyo mutwalire emitwalo 5 afune ku lwendo lw'otuzzi. Okitegeera? Okitegedde muganda? Kitegedde ssebo. Nga siyagala genda wala, nga tetunnagenda wala, soka weyanjule nkuwe ssente zo muganda wange. Ekyo tukiveeko tugende ku birala. Ya amanya n'eddoboozi bampita Yiga Jackson nga oluganda bwabagambye nti yamala emyaka 24 gyegyo yenze mwenyini ali mu mpewo ekituufu namakulira amakomera tannankubira kungamba nti omusajja oyo alinda mutegeera kamisona genera mmanyi kubanga era naye mwenyini amanyi ebinfaako background zangaze manyi emisalira gye bansaliramu ogwo okuwanikibwa kalabba byonna bimanyi kubanga webansibira yali nga tannabakufuka kamisona genero yali osi w'ekigo. Yali osi. Ono msaji ono gwenda ba. Aha, uyu yali osi w'ekigo. Bange no kutu alayo nga osi. Nga osi kati buwa komisona general bufunye bili. Oba yali by then yali 2.5 nga uluba bamaze bankonde mingada. Ndi kukudesironga. Muganda wange, Julian Katambi, angambi ya kuwe mituwala ameka. Mituwala bili. Ne Ismaili, muganda wange, Ismaili. Kalagala nangamba nkuwe mitwala ameka 5 bananga mbebaziza nnyo ngatonde bazaye baasa nsolo sumulurako no balamu bananga mbebaziza nnyo bananga munaba tuloka tutandike abechibozi abansulido moyo bananga mbebaza bananga kubanga munzirukide munazi zake nako kubanga necho kuliamba desirina mbadde sirina nayo bananga mbadde munanga ndia bumwogo buliwa Bubu no munnange. Bubu no bwe ndi anembusibirira olusi nembusulirira ni nawo omukyala asika nankwatira ku bannange mbe. Soko balemu. Kyekyo? Kyekino kyennyini bannange mbe banziza nnyo mitwala 3, mitwala 4, mitwala 5, mitwala 7 gye gino. Gibale bulungi sebo. Sagala 10 2 3 4 5 nkaga 7 sente zizo. Bwe kiri. Mukanange. Bamuita Julian Katambi. Julian nice Katambi. Kalagala. Nsaba mukama Katonda akudizewo ebisinga obungi ne Julian Kalagala. Ismaili. Nawe nsaba mukama akudizewo ebisinga obungi. Kubanze sina kyenyinza kuwa okujjako okusabira Katonda. Yeka Allah nasobola okubeererawo mu buli kyokola kyonna n'akulungamya olw'ekino ky'okoze. Kubanga abasinga obungi nti fete tuina bitubagabira nga fe mutukoledde wabula kujja ko basabira ate kati nze bwe nkusabire sala Katonda akikolera kubanga nze nali wakuwanikibwa kalabba Katonda nakkiriza nveyo nzire mu bantu nammwe sobole okubasomesa nti eri waliyo ensi endala ate waliwo nene ensi endala gye tulimu. So ogwo olyo okusomesa abantu baffe nti ensi yeri ndala ogitutangazeemu tugitegeere. Ndi wiringi nnyo obasomesa okuviira ddala ku moto asembayo era n'oluyimba lwe nayimba lugamba nsomesa abawala n'abalenzi nsomesa abasajja n'abakyala nsomesa. Oli muyimbi? Nawandiika ennyimba nnyingi nyera wali. Oliruda? Nga ndiye yenyini Kkomera kalamba. Kitwagala twagala bintu bya bujulizi. Oli panai. Kkomera kitegeeza bintu binje kuyigirayo ebintu binje. Kansoko nsoke nkulagire waddala wano bwino nti kino nakitandika ekitabo kiwandiikamu ng'ennaku z'omwezi zaali 14 ogw'omukaaga 2008. Kino ekitabo ndoza. Kino kyali kya Mukomera? Kya Mukomera ndoza ola 2008 nali kalabba. Yeah. Nali mukonde mu ndoza ennaku ziraba. Ni akagambo kako songuze. Aha, ng'ennaku z'omwezi 14 ogw'omukaaga 2008 lwenatandika kuwandiika ennyimba mu kitabo kino era ziizino ndozo ziraba. Ziizo ndozo ziraba zino zonna nnyimba kino kyonna kijjudde. Zino zonna nnyimba ssebo. Oli muyimbi? Ndi muyimbi nyera ndi muwandiisi wa nnyimba nnyo era bwe mba natandise kuwandula bigambo. Nange banteeka mu bantu bali abasinga kati tetugenda soka malabudde soko tukakaseemu kaawo otuyimbire muko oluyimba luwawandiikaawo abantu bategeere bannange
muganda wa sebo ekintu kyo nchi zinozonna nyimba kati runo zinozonna waziwandika mukomera zinozonna naziwandikira mukomera kati runo olugamba luli mu Luswahili olugamba mfondesha nze neba kinga obo muntu omulana nasubula okumba kinga fondesha watoto na wazee mfondesha wawijana na wandito mfondesha wabibi na wabwana mfondesha mfondesha tukulinde muigira yo no Luswahili yeyi bulungi nyo ogambe ruli duli kumfundisha mfundisho tegeza somesa mfundisha kiri mu Luswahili kitegeza nsomesa osomesa nsomesa abawala na balenzi nti wawijana na wandito nti abalenzi na abawala nti bonamba mbakola ki mbasomesa abakadde wazei na wawijana na wandito mfundisha wazei na wabibi na wabwana nsomesa nti abasajja na abakazi nsomesa abawala na abalenzi nsomesa Oluswahili muluyigira yo nalo baluyigiriza okomera Oluswahili tebaluyigiriza gwo mwenyine nyine golwe yigiriza olwa abantu abangi bobo yogera nabo ababera chikakatako luyiga kubanga kati olusi kati lekangeze waliwo nga ojeko ngeno mukonde muje twali nti basobolate okutwala kangeze nga mu West Nile eyo nga abantu bayo bogera lulimi lweri lwa runozana nga tebamanyi Luganda nga nawe oyino okukakatako okuyiga ebigenda maso kiringanga bono ogenda mu nsi z'ebweru nkati gubadde omanyidde kwogera Luganda buli kaseera kati bwetuuka eri era ebweru Oluganda oba oyingizaamu Luzungu mu mutwe gwo oyinayo akalala kewawandiika Oluganda kakanoyimba Luswahili lwokka nedda sebo mbigatta byonna kati kano bagamba twegomba n'abali mu mirembe ani abegomba abantu banji abali ebweru begomba kati nga gwatambulira mu motoka ennungi ali mu bintu eby'ebbeeyi by'otambuliramu naye ne beerabira nti ate ebizibu by'otuddemu bingi nnyo era bo tebamanyi nti noyina n'ennaku ku mutima naye lwakulaba ng'otambulira mu motoka za bbeeyi kagamba twegomba n'abali mu mirembe ne tugamba abo baatereera naye gye bayitira bangi basula tebeebase tulaba bagagga kunyirira munnange kye baliko kikambwe lw'ebizibu ebingi bye balina bibalinze waka waabwe kati ekolansi nawandiika oluyimba luno nga nsinzira ku bantu bano be bazze batta baba bano ba Felix Kaweesi bani bangi bonna bo bamanyi be bazze batta nga kwegamba nti gw'omulaba ng'atambulira na munnyonyi naye ng'ate ebibalinze waka waabwe bikambwe abamu babatidde ku mageti obadde ng'obawulira nga badde ewaka abamu babatidde mu makubo nabyo bino kati y'ensonga lwaki era wano mu kitundu ekisembayo ekyokusatu nagamba tuli mu nsi nkambwe n'abantu be tulimu bakambwe emisana babeera abantu ekironne bafuuka nsolo tufubanga nnyo kupanga naffe tufune ku mirembe tukole ebirungi ebigasa naffe batusomeko mu bitabo buli we tuyita nkugambye wakambwe bannaffe tebatwagaliza mirembe bangi bannaffe bebase bonna baabattira mu bukambwe baabattira bwereere bambi tebalina musango baabattira byabwe bye balina ssaako ne fitine ez'ensi mukatundu ako oyinayo akalala ke wayimbira mukomera akakwata ku mbeera y'ekkomera oyina ke wawandiika iyi obuyimba bungi nnyo kugamba bwe ntandika okugyayo obuyimba tuyinza n'okusulawo n'omwaka ne guggwako kubanga naye nagezaako okuyimba ku buli mbeera yonna mbeera y'ekkomera wagiyimbako mbeera y'ekkomera kati luno lwogera ku bawala bano abali ennyo abakuula abasajja ne baba ne njagala kulw'embeera y'ekkomera kulw'embeera y'ekkomera abantu we tugenda otandikira tujja genda mu nnyimba endala baganda bange kye tuliko tuli wano ne muganda wange Jackson abadde mu kkomera emyaka 24 kati bino bye tugenda okuweerezanga kati mbeera ya kkomera otegeere gwali eyo otegeere kigenda mass life in prison life in jail otegeere life in jail kyekitegeeza kakati bano abantu webali bayigirayo obwa carpentry bayigirayo kola sabuni bayigirayo tailoring bayigirayo kuwandika ennyimba talent zonna biki byo kati life in prison iyo nogenda kubogitegerera wano ne muganda wange ono yasimatuka kalabba okitegera bamuita ex convict tobera ex convict ex convict tobera ex convict bwechiri all right
All right. Zino zona nyimba. Kati umanyi kati bonko na kuliimba. Mada kujukira na ubana duduli kunamba chikati ransi kati sawa zino. Zifurumia diyo gena zifurumia. Nanti kati nandi baden zifurumia na yobu sobo zivo genda mstudio. Nti ndi kodi nge sente sizirina. Kaira noro luimba luna imbo luemvo kuyimbira mumfundisha. Mkwano gwange bamuyita Blaine Kebonga vile yobuwa yise. Ya luteka musen. Waimba kubuli mbeera mukomera. Kubuli mbeera yonna eri mu nsi kati nga bw'olabye oluyimba lw'enkugambye twegomba abali mu mirembe. Kwegamba nze nga ndaba bulabi. Wano wansampoli nzeeko wano akaaki? Aka... Buli musango gwonna kkomera. Buli musango gwonna. Kakano. Kano kagamba. Buli musango gwonna kkomera. N'atakoze musango kkomera. Abavubuka bangi mu makomera. N'abazeeyi bangi mu makomera. What? Buli musango gwonna kkomera n'atakoze musango kkomera abavubuka bangi mu makomera n'abazeeyi bangi mu makomera. Akonako wakayimba. Akonako nakawandikira mu kkomera. Nakawayimbira mu kkomera. Nakawandikira mu kkomera. Buli musango gwonna ki? Kkomera n'atakoze musango. Kkomera abavubuka bangi mu makomera n'abazeeyi bangi mu makomera era ndoza naawe ekyo kituufu nti aba bogenda n'otunuulira abantu abali mu makomera bavubuka n'abazeeyi mwebali bangi naye nga bonna tojja kitwala nti bonna baakola emisango mulimu abaakola emisango n'abataakola misango kati tutandikira awo ongambye nga tetunatandika wali omukwano gwange yambuuziza n'angamba nti omukulu oyo asobola kukola kiki kyeyeekakasa kyayinza okuba nga asobola okukola tulabe oba tusobola otetenkanya. Aha, ekintu kyensobola okukola nali kwegamba ngenda kwogera ku kyenjagala. Ngenda kwogera ku ekyo kyenjagala kyendabanga kye kisobola okunzijayo amangu nti singa mba nkikoze. Okuyiga nayiga okukola sabuni ono liquid soap. Okay. Ono nenjiga okukola ono webitole awamu. N'okutabula ebizigo by'ebintu bisatu ebyo kubanga mbiraba nti byo singa oba obikoze byetanirwa abantu bangi bitambulirawo naye nga kw'ebyo byonna nagattako kapentule nengattako nankani teyira lingi naye ng'ebyo byo okukola sabuni oba ebizigo manyi ebyo byo mbyeta ofuna kapito bwe mba nfunye kapito ebyo mbyekakasa bulungi kasi nemba nga nina sente zisobola okugula kemikezo mba mbanso ne bwe mba wano wenyini wenkola kati olaba nankani amaseffuliya ago agogogola bago Baganda bange so amasepichi wegali amasepichi gano galaba kati gana amasepichi gano kati ngamuno eno yokeno wenyinza okutabulira mu nanka ni ebizigo kali kanjogere ku bizigo kuba sabuni ya ono webitole yetaga butiba mama bonabo ogenda nobukola kino obukozesa bobanga tulina factory nga olichine owekolera owekozesa nga gwe mungo muntu nya kati muno nyinsobola okutabulira mu ebizigo ndiweza no bukadenga butano muno mwene sefuri yenu neno jolaba kubanga byo odira nanka ni chemicals nozo nazo zo gendo kozesa nozo nano okola kino oyiwa no chemicals onozimanyi chemicals onanzimanyi kiregeze bizigo oba sabuni ozota nsobolo bikola bulungi all right mchala sala Jackson bwato wangambi wantu mie nkugambe omukulu ono asobola kukola ki mu nsi eno nenda usiwangambye omukulu oyo tumuyambe tutya omulangira ndaos webale nnyo okubeerako kubeera ng'olaba ebintu bino mwebale nnyo mwebadala kati Jackson yes, sir. Njagala tutandike life in prison. Yes, sir. Programu zekkomera ziba zitya omwana ali eyo omukulu ali eyo omukadde ali eyo kubakkomera oba lisosola Nedda ekkomera terisosola liringa kufa liringa ntaana era nakiteekako ne mu luyimba tekkomera liringa kufa terisosola abo buli muntu omwana abeerayo n'omukulu naye abeerayo kitegeeza information eno fena tujeta aha mwene buli mwaka gw'olimu webale nnyo tutandike life in prison obulamu bw'ekkomera bubeera butya nnyonnyola ngobutema kuva ku kolokolo tujja tambuze ekintu kino paka kale sebo kati obulamu obwekkomera omuntu bamukwata waliwe omanyi amakomera ga mirundi ebiri abantu kye abamu kye batamanyi
omuntu bamuteeka ku poliisi abamu bagamba bamutadde mu Kkomera naye ng'ate Kkomera lyennyini nnyini ye prison kati eri poliisi kabeera kaduukulu kati era sokolinde we bantu ale ekibuye oba makindi oba wawo ku polisi baba ntadde muki baba kutadde mukaduukulu sikkomera eriyo sikkomera nyate polisi kubaka makomera anti nanti kati mumugayita makomera mu butamanya okukijjayo bulungi naye nga mu nanka ni mu lulimi oluterevu bakayita kaduukulu ensonga nti wali bakuteekayo olweggulu okusaawa 10 ali kusaawa 11 ne basobola atokujja ne bakujjawo ne bakutwala naye ate mu nanka ni mukomera kinzo kubeerera ekizibu okutwa okuba nga baka kuteekayo baba nga tebanguyidde mangu kukolera production warranty ogendewo omulamuzi teko yino okusulayo kati omuntu omutwala mu Kkomera tutandike atandika atyo okuyingira Kkomera tujja genda nuluzane ku misango misango gino jijja jiti njagala tutandike bwe bantu ala ku police ngendu kantya mu Kkomera otyo kati bwe bakutwala ku police baba kukutte bakutadde ku polisi olw'omusango gwe babeera bakuguddeko kati olutuuka ku polisi bakozesa gye bayita statement aha kyawa watandise otya kino kyavudde ku ki jangu weyogereko ono wa batugambye wano wabye na ekintu bwe kiti naye gwe kiri kitya okimanyiko ngani notandika okwettotolako nti nze sirina kyemmanyi bansanze ndi ku mudaala gwange nina byentunda ne bankwata kati mu okunkwata ne mbabuuza munkwatidde ki ne bote bangambye tujangu tugende ojja bimanyira ojja kola statement ojja bienyonyolera ko ng'otuuse eri ku gundi kati bwe bakutuusa ku gundi ku polisi bwe bakuyita enkeera notandika okwenyonyolako nga bwe nkuyitiddemu okuva emabega kati notandika okugamba nze kye nabadde bwe nti bansanze wano bansanze ku mudaala gwange ogwa chapati ne bangamba nti nakubye gundi oluyi oba nabyeko gundi essimu ye ne mbuuza nti gwe najjibyeko ali ludda wande ne bangamba tugende ku polisi oli akubuuza ebibuuzo side akubuuza nga akujjako statement nga gwe akubuuza kibuuzo gwe ng'okola kikuba kati ayinza okubuuza nti kaakati gw'okola mulimu ki nti gwe n'omuddamu nti nze nsiika chapati mu kusiika chapati lwaki bazze ne olowooza mu bantu bonna abasiika awo chapati lwaki bajjeemu gwe kati gwe n'oddamu nti munnange nze nange nalabye kunkwata ne baŋŋamba nti nno nina omusango kati bova ku statement yewedde kati yonga basobola okubuuza oyina kukasango bwe kabanga kasango katono bakubuuza oyina kweyimirira asobola okweyimirira akasanga katono kangezewa kubye munnoolu yi ako kabusango kikakyo bulimu babuyita pit cases mu luzungu obusango obwo nti kubye munnoolu yi wamubyeko essimu ye oba ovumye omuntu kuba gwo nagwo musango abantu bali eyo tebamanyi nti nno nti ne bovuma omuntu n'ageza n'akutwala ku polisi nti polisi ekola statement ekukwata n'ekoza statement ne bakuteeka ne mu Kkomera so ebintu ng'ebyo nti wabyeko omuntu essimu ye wasonzeemu omuntu olugalo oba n'omutiisatiisa ogwo nagwo musango kati gyemisango obusango obwo obutonotono obwo oba kangeze wakumpanyiza oba wabbye enkoko bwe busango obwo kati obwo busango bweyimirirwa okuviira ddala ku poliisi gye bayita poliisi bondi ne mu kkooti era nabo bukola ki bweyimirirwa kati bw'otuuka bwe balaba nga omusango gwe wakoze gugwamu obwo obusango obwo bwe nkugambye bu pit cases kati bakubuuza oyina akweyimirirwa bwaba waali nga bagamba nti mulina nga bagamba nti tuwe namba ye oba leka tuleete essimu tugiteeke wali oyogere naye omubuulire wawooli na kiki kyasaanidde okkuyamba nga obawe enamba bamala obbawe enamba nga bakubira omuntu oyo asobola okweyimirira bwaba waali ng'ajja nga
bwajjane bayina okujjanno babiri abayima bayina kubeera babiri mpozi kubuna obusango obutono obwo tebatera nnyo kulingiriza ne bwabeera omu era bakola ki bakweyimirira naye abayima ababiri batera kubeera mu kkooti naye no ku polisi tebitera kubeerayo mpozi kubana abantu abanenene naabo abo bo batera n'omusango gw'enkoko weetaaga kweyimirira n'omusango gw'enkoko sobo babo weetaaga kweyimirira kubanga bobanga tolina kweyimirira mmemanya ekkomera ogenda dikola ki ogenda digendamu era omaleyo emyezi esatu kubanga akiri mateeka nti buno obusango obutono bo okweyimirira kkooti ekweyimirire kubwerere nga totaddeyo yadde kikumi olina kukola emyezi emeka emyezi esatu awo n'olyokosaba okweyimirira n'owanika omukono mu kkooti maaso g'omulamuzi omugambo w'ekitiibwa omulamuzi okusinziira ku bbanga lyemmaze mu kkomera mbadde nsaba kkooti embeerera ya kisa enneeyimirire kati tuddayo ku poliisi tutaddayo ku poliisi kubangatugenda gitemanga tujijja ku poliisi tugitwala ekitiibwa obeeruzira obawuwa kaakati bw'obanga tolina akweyimirira awo we tubadde tukyali awo bw'obanga tolina akweyimirira nga kuba abantu bangi nnyo omulaba kutambula awo naye nga ne bwagwa ku musango ne bamugamba aleeta emitwalo ebiri nga mu nsawo tegikola ki nga n'oluusi agimuteerawo nga agimuteerayo nga naye takola ki nga taliyo gwe manya ogenda kuyingira ekkomera kati bw'obanga tolina akweyimirira kye bakola nga bawandiika mu kitabo nti ono talina amweyimirirwa kati enkya bwe bamala okukozesa abantu abo bonna statement ababeera bali ku poliisi bajjamu ne bamanya nti bano tebalina ababeeyimirira bano balina ababa bakola ki abeeyimirira kati enkeera mwenna babakeeza bagiyita leba paleedi mwenna mwenna ne babaleeta ku paleedi nebalondamu bagenda okweyimirirwa nebalondamu n'abo abatalina ababeeyimirirwa kati abo abatalina ababeeyimirira abo bokola olunaku lwennyininyini lwe baba batadde kuleba paleedi ku makya ssaawa bbiri ssaawa ssatu baba batwala mu ki mu kkooti ebeerawo ku ssaawa bbiri ez'okumakya sirina neeyimirira babasengejja kati olwo babasengejja kati mwe abatalina ababeeyimirira fayiro zammwe nebaziteeka zokka ne bana balina abantu baabo abagenda okujja babeeyimirire nabo nebaziteeka zokka kati bwe baba essaawa etuuse ey'okugenda mu kkooti owulira nga bajja wali ku nankaniikangaeze nga ku mulyango ngaawo gundi nga basoma abantu abo bonna amanyaolwasuzeeyo mu kaduukulu kati bwe bamala obasoma amannya obakangeze balinga kkumi nga bakwata fayiro ezo nga bazikwasa kkooti woda wabeerawo omusirikale abeera akola mu kkooti nga wiiki ye nga yakola mu kkooti oba ne wabeerawo nga ye oli eva yaye nga gwe bamulonda nga yakola mu ki nga yakwataganya fayiro ezo ez'abantu eziba zigenda wa mu kkooti nga bazimukwasa era essaawa bwetuuka nga bamuwa entambula ng'abantu abo babakwata nga babateeka buli omu nga tebannababateeka kabangali wakyaliyo gwe purosesi nga gw'obeeraawo nga bakwata gundi olina ki wano nti ninawo waleti yange ninawo essaawa ninawo omusipi ninawo engatto n'essimu kati buli omu nga yeeyogerako kimu kyaba alina ku kawunta kyeyalese kubanga omusibe bwe baba bakuyingiza akaduukulu toyingira na musipi toyingira na ngatto tesaawa essimu byonna bisigala wali ku kawunta ekigendererwa ki anti kwegamba essimu tebaagala okontakitinge nabantu babweru ng'oli munda olaba obuzibu obuli awo essaawa oyinza okugyamu akanda n'okamera newetta omusipi oyinza okugwetugisa engatto oyinza ogikuba munno ng'obusungu bukutte engatto byonna bisigala wali kugundi omusipi wali essaawa wali so kati bwe bamala okusunsula abo abalina ebintu ebyo kati essaawa bwe zituuka essatu ez'okugenda mu nankani mu kkooti nga babayita buli muntu nga enno awo nno omulimu n'abatwala ebitali byabwe waliwo oli nga teyajja nangatto kati bw'amanya nti teyajja nangatto ate alaba waliwo omupiira omulungi awo ye ajjayo bujja tayagala kuswala kutambuza bigere ng'agenda mu kkooti ye ng'ajjayo bujja ng'akola kubanga bano abalala baba tebagenda bajjayo nti
kooti nabo baje barabe bintu barabe tebagenda mu kooti kati kyebudola abantu abalala bambala ebitali byabwe kati bava kweyo nanka ni leve yo bajivako kati buli omunajjayo ebintu bye kati nga emotoka ebaya pakinze dawali nga bateeka ku bunyogoga yempingu gye ngamba bwamala okubateeka ku mpingu nga bali nnyo emotoka tugenda wakati mu kooti bagenda basomera misango muva ku poliisi ekibuye babatwala makindi mu kooti oba babatwala Buganda Road naye kati ab'ekibuye babatwala makindi kati munnange olutu olwo bwe bamala okulinnya emotoka ngekabangali eyolekera mpaka ku kooti oba okutuuka ku kooti ng'ate babateeka mu kaduuka tuli kuba bayina abo abayimirira abatalina abayina abo abeeyimirira ebyo bikomera eri ku poliisi ssebo abayina abayimirira bigwera ku poliisi aha ayina ayina amweyimirira ng'omuntu wazze mu bwangu naawe ku poliisi bakuta naye bw'atajja mu bwangu bajja kutwala mu kooti atajje mu kooti kati tuli ku bano nakubidde bonna bonna bannange banvuddemu banvuddemu kati kati poliisi eri mukolo gwayo kati biba bijulide polisi polisi eri mukolo gwayo kwetwalira kati agenda kwejjako ate kwase kooti kooti bwe bate kutadde kati ate kooti eko kwase prison bwe bantu ala mu kooti jukira sina aneyimirira mu kooti ani mpoza nani kati mu kooti ogenda kuwoza anti ne government yebe kuvunana kati kubanga naye nga nkoko tuli kuba nkoko bwe kiri bye tuliko bakute aido naye mukasera ako teri akupini nga nti nogwa muzizaako omusango yo kati teeka bwe bakutwala ogenda munanka tubadde tukyali ku mitendera ogwo nti bano bwe babatuusa munanka ni bwe babatwala mu kooti era kooti omulamuzi nga fayiro baziteeka ku meeza ye bazituusa ku meeza yaawo abaye oluusi akyali yeeri ng'akyali mu kyemba bwabagenda kujja nga bakonkona kunankani tututututu nga mwenna muyimirira ng'omulamuzi atuula ng'atandikira ku fayiro okuva kwe yasooseewo mpaka kwesembayo nti gundi mukasa John vunani gundi wano no yabazisoma okukotikiraaka babayita bakotikiraaka abasomera omulamuzi ababeera ne fayiro ez'abasibe nti gundi obunani bw'omusango gw'okukwatira mu kwekalakaasa oba okubba enkoko ya naiba nga bakubuuza omusango ogwo ogumanyi nti aa omusango ogwo sigumanyi kati omulamuzi wali nga agamba 2 weeks nga awandiika nti bakulimandi nze wiiki 2 ng'oli mukkomera ojja kudda mu kooti ng'ennaku z'omwezi bweziti kati bwogezaako okuwanika omukono nti mbadde nsaba kooti embeerera yakisa kuba toyinza bakuwa etteeka likuwa eddembe lyo nti olina okuwanika omukono obeeko kyokola ki kyoyogera kati era bo bakubuuza nti olina akweyimirira nti asirina neyimirira nti naye owekitiibwa mba omulamuzi mbadde nsaba kooti embeerera yakisa neyimirire era wali gundi akuddamu nti ojja kudda oluvannyuma lwa wiiki meka oluvannyuma lwa wiiki 2 kati gwe ngoddayo wali mu kaduukulu ka kooti ate kooti nazo zibeera n'obuduukulu ne poliisi kubeerako obuduukulu gweddayo eri munankani kati nga bayita ki abalala kati bw'owanika omukono nga naawe bakusomera omusango bw'owanika omukono n'obuuza nga bakubuuza olina akweyimirira nti ye waali bw'abaawo waali awo ku ntebe nga bakubuuza ali ludda wange oli ayimirira nga bamuyita nga asembera wano mu maaso nga bamugamba bamusabya document ebiwandiiko ebikkirizibwa kati kangeze ng'ennanga muntu oba ebbaluwa ya kyeyamaani bwabanga agirina nga agenda nga awaayo akanankani akasente si byabwereere ssebo gwe nga bw'okirowooza nedda siba empapula tezibeera zabwereere zibeera zikozeeko okuva ku poliisi mpaka eno mu kkooti nga awaayo akasente kaabaawaddeyo nga bamweyimirira nga bamugamba ate omusango guba teguwedde nno togamba nti bwe bakweyimiridde nti omusango guba guwedde guba tegunnaggwa omuntu ku buno obusango obutono gwe gusomera ne bamweyimirira neguggwako okweyimirira ng'omulamuzi n'agamba nkusibye emyezi 2 oba okuwa fayini 10,000.
Kati ogogo kasito wa faini emitwalo 10 je babera batadde ko guba gukoze ki guba guwedde naye guno kasita omuntu akweyimirira mu koti gwenoja no neyimirira era nsigaranzi janga mu koti naye nga mva waka mu makagange bampa bayinza okuwa limandi oba ya mwezi mulamba gwenogenda nojimaleyo enaku bwe zituukeza okudda mu kkooti n'okomawo mu kkooti kati ate obuzibu bwe bujjira gezo ojampingemu olunaku olwebagambye okuddayo mukkooti aha gwe n'ogaana okuddayo bw'ogaana okuddayo teeka nga mulamuzi aweerawo mangu nnyo gundi polisiputa ekiwandiiko oyo akoleki akwatibwe adde mwanoonyezibwe akwatibwe sokolinde bweba bwengenda mu kkooti nabbe enkoko oba bankwata aido bankwata mukwekalakasa oba kinenga busango buno tuli ku busango tetunagenda kuziri ziri hardcore tuli ku butono nentuuka mu kkooti bwentuuka mu kkooti kyenjagala tusookereko abawolereza ba gavumenti sirina neyimirira sirina awooki abawolereza ba gavumenti boba lwaki awo tebayingirawo ne banyamba bajjaddi aha kati abawolereza ba gavumenti ebiseera ebisinga ssebo kubuna obusango obutono tebibakwatako ebyo era tebabukolako tebakikulimba abawolereza ba gavumenti bakola ku gino emisango eminene nti wasse omuntu ate nagwo leepu ate nagwo tekiri nti bajja kujja mu budde bo obaagalira nga akaseera kewandibadde bakuyambira tekannaba kutuuka bo bakuyambira wa bo bakuyamba nga bakuwadde samali bakukomiti nze ne bagamba omusango kati guvudde mu kkooti ento gweyongeddeyo mu kkooti enkulu kati bwe baba bakuyise ku sensoni ogende otandika obbita ebyengeri gye wakolamu omusango awo bakuweera looya wa gavumenti n'aba nga agenda watandikira okuyaa wano ku sitepu esooka ngaokubanga ti egyo emisango egyo ejja kulimina egyo nga bwe nkugambye gikkirizibwa okutandika gwe okweyogerako ng' okusaba okweyimirirwa ng'omaze myezi mukaaga ate nno n'emyezi omukaaga abangi bagiyisaamu n'omusango ali mu mwaka mulamba myezi munaana nga kkooti buli state lw'ogenda ng'agamba nkyanoonyereza kati awo abo abawolereza aba gavumenti obayambira ne kubuna obusango obutono ebyo omulamuzi yaaba abyemalira omulamuzi ne polisiputa kuba ne state tatera nnyo ku busango obwo butono kyenjagala walala nti omulamuzi atuuka emakinde n'agamba nti tukuwadde police bond naye ojja kuba olipootinga naye n'ogira nti ate bazzeemu ne bamukwata kati soko nnyonnyolewo kijja kitya omuntu oli aba yamisinze yajamsoko kinnyonnyole kati ekireetera omuntu omulamuzi omuntu oyo okweyimirirwa ate omulamuzi n'asalawo n'agamba ate baddemu bamukwate kyekiri kye nabadde nkuleetera nkulambululirako emabega nti aba agaanyi okudda okweripootinga mu kkooti ekyo kimu kkooti emugamba deeti kkooti emugamba deeti ne kati leero ennaku z'omwezi ziri 14 leero 14 kati kkooti emugamba komawo nga 28 kubayitera kugaba wiiki 2 wiiki 3 naye ate ku bantu bano abava ebweru babawa wiiki 3 mwezi nga bakweyimiridde nga toli mu kkomera nga ogenda kuva mu maka ago ogende mu kkooti okola ki okweripootinga kati bagamba nti komawunga ennaku z'omwezi 28 n'otagenda gwe ng'osula waka kati awo gwe baba baweereza warrant of arrest bagiyita warrant of arrest kasita ojapinga beiro n'ogaana okuddayo mu kkooti okweripootinga kati ye ng'omulamuzi akwasa nankani ekiwandiiko state nagamba state n'akikwasa polisiputa nti omuntu oyo akwatibwe yaganye okuddamu okukola ki yaganye okujja okweripootinga olwo omusango guddamu buto oba ntandikira wali we gwakoma era bw'otuuka boddayo baddamu ne bagukusomera buto ne bagamba nga bwe bagukusomera mu kusooka kati awo era omulamuzi n'akuwamuka akabuliefu katono nti kkooti yakweyimirira wabula waganye okutuukiriza ebiragiro byaki bya kkooti ensonga lwaki okwatiddwa era kati abamu babagamba nti tokyakkirizibwa kuddamu kweyimirirwa omusango gugenda kuwulirizibwa
tulaba abakuwabira bwe banaabeerawo owere ennembe nabo bonoobasinga ekooti ekoleki ekute so bwe kityo bwekibeera kati tuva ku kooti baasi ya kooti ekolaki eyingirawo ya prison si ya kooti ebeera ya prison eyo kooti teyina baasi kooti yo omugaso gwayo oba omulimu gwayo kusala gundi agende guntagende weebale nnyo kooti gundi gwe mulimu gwayo nti ono yeeyimiriddwa oba kooti emweyimiridde addeyo ono asumululwe ono addeyo mukkomera baasi ya prison yeyingirawo nga bakuteeka ku mpingu bamala okuteeka ku mpingu nga oyingira ate nno okuteeka ku mpingu tebakuteerako bweru bakuteera mwenna abapya abavudde ku poliisi nga babasomedde emisango nga tebayite muyina babeyimirira muyina omusirikale ajja eri ku nankani mu kaduukulu ka kkooti mwenamwena n'abateeka ku mpingu n'abagatta ne bano abasiba ababa bavudde mu pulizoni awo esawo bwe bamwenna babamaze obbakolako ne bano abavudde mu pulizoni bonna kinoomu nga mugenda muyingira baasi ologenze gye bayita pulizoni ekkomera lyennyini kati kitegeeza wano tubadde tetunnayingira ku pulizoni kati tugenda mu kkomera eriyitibwa pulizoni kati awo oyingidde olutuuka nga mwenna mukicuma kiri mu Luswayiri musitama babiri nga buli muntu buli omuntu kukkomera olumutu baasi batuusiza kukkomera nga bwe muba muva ku baasi nga buli omu asitama atunudde mu munne babiri mu Luswayiri lwaki babasitamya anti kati gwe eddembe likuweddeko naawe kyali muntu gwe tokyalina ddembe lyonna kwegamba rayiti zo obeera nazo naye ate kati toyinza kugerageranya muntu gwe batadde mu kkomera ate n'omuntu ali ebweru so bwe mutuuka weemuti baasi ya prison ebayiye kiba kitya kati baasi ya prison epaakinze ku kkomera emaze okuyingiraku etuuse ku kkomera lyennyininnyini buli ava mu baasi olina kusutama ng'otunudde mu munno bameka babiri kino kiri ku basajja bokka oba mwenna kwegamba kiri ku bantu bonna oba mwana oba musajja kati omwana sijja mwogerako nnyo eno ku saidi yeeno kubanga abaana bo tebabasibirayo mu bantu abakulu bo bayine kkomeralabo noobyo byetaaze nabyo nja bikuwa we mutuuka ne musitama musitama wa ku prisoni kwennyini ku geti nga baasi lumala okupaakinga wali mwene muvaamu ne mutandika okusutama mwenna nga muli mu layini nga bwe bakusibye ne muno kuba bakusiba ne muno ku mpingu okiraba kati bano abalala babeera eri mu mugongo eri mpaka layini neekola ki neggwayo nga mwenna muli bameka babiri buli omu n'empingu ye kati bwe bamala kwanza ne bababala ate n'okwo okubala kuba kwa mirundi ebiri basooka babalira eri ku kkooti gye muvudde omusibe bamubala mu nsi yonna tebakikulimbanga omuntu gwe basinga okubala ye musibe kubanga ne mukkomera omusibe bayinza babala emirundi giringa ng'ena olunaku emirundi ng'ena so kati tukyali ku kiri ebyo nabyo tuli bituukako bw'oliba obyetaaze nti baba balanga muva ku kkooti layini eno gye musimba gyemusitamamu ono omusirikale babeera ku kkooti woda n'atandika owa prison n'atandika obabala omu babiri basatu bana bataano mpaka n'abamalayo bamala obbamalayo n'akwata tene fayiro zino zennyini ze bamuwadde naye n'abaleemu ku emu mpaka n'alaba nti omuwendo gwa fayiro gwo gwayina gumaakinga n'abantu kati awo nga bagamba kale etolowe ne mutandika okuyingira baasi babiri batwala ku pulizoni kaako nabadde nkeerabidde okakugirayo kati nkaleese mu samale kati bwe tuddayo eri waggulu ku pulizoni mutuuse ku pulizoni mwenna mupaakinze babiri basooka ne bababalaawo mwenna ne bamala okubabala nti tulina ataano nedda ssebo tugenda mpola nti wano ku pulizoni twavuddewo 2 mu 5 bataano babatadde wasigala ameka 2 poliisi wavuddeyo 10 bebano era bwe mutuuka wali abapya bapaakinga bokka nammwe abaavudde eno mu pulizoni mupaakinga mwekka nga bamaze obbajja kumpi kati awo mbadde ng'akalala sinakatuukako nti bwe muva wali ebweru
muyingira ate gate ye Kkomera. Muyingira gate yachi? Ye Kkomera. Era ne mu parkinga babiri babiri ngaba mubadde mu parking zeri ebweru. Kati awo omusirikale najjanga abasumulula kochi. Empingu. Empingu. Mwena mwenwa olumala obasumulula ke empingu nga bazikunganya nazo nga bazibala. Ntitwatwa. Tugenda tandikirawo next time. Okay. Kati okitegeera muganda wange. Twagala tukutambuze n'Emboozi ye Kkomera mpola mpola sikutisa just kukuwa kifaananyi nti bintu bino gyebiri n'ensi ye Kkomera ndala si nnungi gendamu kye kifaananyi kye twagala okusiigira tetwagala kutiisatiisa twagala kubuulira ekigenda mu maaso mu bulamu bwe tutyo bwe tubadde tukomye nga empingu bazisumuludde okitegeera tujja kumenyaamenya ebintu byonna capital offense a criminal offense baukana ne pit cases baukanira wa otegere omusango gatonda kola kintu otegere wa wogwa era kiinza kuvira muchi kiinza kuteka wa kakati yao wona wona tujja kuba tutukao mwebale nyo mwebadala tukwatagane next time mugana wange masembe nkwagala nyo mwebale nyo mwebadala mugende ku channel ya me media musubscribing ekintu kiberenga kiri maridadi sana ne mugana wange Roy Mobiru official wali nyo genda ku channel ye oberenga osubscribinga ojja kuba otegeera ebiriyo mwebale nyo mwebadala tukwatagane next time.